nga tusemberera okutuuka ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi ogwasatu mu ogumu, kanso ya disitulikiti ye Wakiso eyisizza ekiteeso okuyozaayoza omutanda ku lwa disitulikiti yonna. Twesimye nnyo, twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Bano nga bakulembeddwamu sipiika waabwe Najja Nasifu n'omumyuka we Isaac Muwonge bagamba nti kino kye bakoze kya nsonga nnyo olw'ebirungi Ssaabasajja Kabaka by'akoledde Obuganda ne Uganda eyawamu. Ag'olunaku olw'enkya, lunaku lwaleero, lunaku amakumi asatu enkya, amatikira ga Ssaabasajja Kabaka, ezimu ku nsonga lwaki tugitadde ku order paper nti tuliko organizinga nnyo omugaso gw'Obwakabaka bwa Buganda, era nga sipiika wa kansulo ya disitulikiti ntwala omukisa guno okwozaayoza Kabaka okutuuka ku matikira ag'olunaku olw'enkya. Era tumwagaliza buwangazi, tumusaba Omukama amuwangaze amukuume. Twebaza Obuganda bonna era nga tubayozaayoza okutuuka ku matikira gano, nga tusabye ffenna abaana ba Buganda okwongera okukolagerana wamu. Wakiso eno ya nkizo nnyo mu Buganda, era bannawakiso mwenna tubakunga okusobola okubeerayo mu matikira gano ag'omulundi asatu mu ogumu. Ku bingi omutanda by'akoze, bakansala banokoddeyo ebintu nga okulwanyisa endwadde nga Nnalubiri, kansa n'okutumbula ebyenjigiriza. Ayi Ssaabasajja Kabaka, tusiimira ddala olw'okutulondera Charles Peter Mayiga. Nze nno ndi musanyufu nti Kabaka ayina by'akoze eby'enkizo, era bye tulabiddeko nti akoze ky'amaanyi nnyo okulaakulanya Uganda wamu ne Buganda. Tulabye nti akoze ky'amaanyi okulwanyisa obulwadde bwa fistula nga tuteekawo emisinde. Tulabye ng'akoze ky'amaanyi okuteekawo emisinde okulaba nga obulwadde bwa mukenenya tubugoba bufulumye Buganda wamu ne Uganda. Akoze ebintu bingi kubanga akuumye emirembe wakati wa gavumenti ey'wakati ne gavumenti ya Buganda. Gavumenti bira okutuula mu ntebe emu mu ggwanga limu esigala nga tezikolaganye, ekyo buli omu yenna asooka akyebalize Katonda, tekifunika. Era tusaba Katonda ow'ekisa ekingi amutukuumire, amutuwangaalize. Amyuka ssentebe wa disitulikiti Betina Nantege w'asinzidde n'avumirira ababadde bavvoola Ssaabasajja ku mutimbagano, era n'awera nga bwe bagenda okugenda mu maaso nga disitulikiti okuwagira emirimu gy'Obwakabaka. Tuvumirira omuntu yenna avvoola eyeetantala enkwezenge, tuzivumirira. Abaganda tuli Buganda, era buli ajja n'atwegattako aba yeegasse mu kaganda ako. Noolwekyo twetaaga tubeere bumu, tukakkanye, kubanga tulina okutwala Obuganda mu maaso ffe ng'abakulembeze. Baagaliza bye munjagaliza, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ensonga endala ezoogeddwako mu kanso mubaddemu enteekateeka ya Greater Kampala mwe bagenda okukolera enguudo za kkolansi eziwera, era nga bakkansala ab'enjawulo basabye abantu baabwe okugiwagira. Buli nkuba weetonnya amakubo gaba mabi, ate n'enkuba neeba tetonnya era amakubo gasigala mabi. Ate nga ssente zituweebwa ntono nnyo ku ssente zetwetaaga okukola enguudo za Wakiso, abantu okubanga enguudo simbi. Naye olwa projekiti ya Greater Kampala mulimu ssente nnyingi ezitaleddwa okukola amakubo aga Wakiso disitulikiti kutwaliza awamu ne mu municipalities ez'enjawulo. So tulowooza nti projekiti eyo eneba nga ssente zikwatiddwa bulungi, bannawakiso basobola okulaba ku nguudo za kkolansi mu bitundu ebimu negye tebataasuubira nti kkolansi ajja kuyitawo mu bbanga eritali lyewala. Okutaasa obutonde okugenda mu maaso waliwo nakwo abakwogeddeko, era nga basaba gavumenti okukikwata n'obwegendereza. NEMA yali badde efuba okulaba nti eteekawo embeera etangira abantu bano okusenga mu ntobazi. Weesanga nga emiwato gye yateekawo emyaka abiri emabega nti entobazi zikoma wano, ate tetizeemu ku educating abantu, kusomesa abantu nti bannange entobazi zikola ki, zikoma wano. Dyakayanja Amoni, Salt TV, Omunyo.